Kino kikyalo Tamangu ekisangibwa mu district y'e Kitgum. Eno gye tusanze Neil Kidega w'emyaka 23 ng'atudde wansi w'omuti mu luggya lwabwe. Ono yafuna ekirwadde kya kinyenyamutwe mu 2000 era ng'okuva olwo abadde apookya nakyo. Okukonvuba kwa Kidega kwe kulaga nti ekirwadde kino ddala kimuli bubi. Wabula wadde kiri bwe kityo, Kidega ye wa mukisa kubanga waliwo omuntu abeerawo okulaba ng'ebinyonyi tebimubojja mabwa. Abaana bangi abali mu mbeera ng'eya Kidega naye nga bapookyeza waka kubanga tebalina nsimbi za kubatwala mu malwaliro. N'ago aga gavumenti agandibayambye agamu tegalina byetaagisa kubajjanjaba. Eddwaliro lya disitulikiti y'e Kitgum lyeriri okumpi mu bifo Kidega wayinza okufuna obujjanjabi. Kyokka lino lyesudde kilomita 3 okuva w'abeera. Eddwaliro lino lirina ekisenge wajjanjabira obulwadde bwa kinyenyamutwe era nga lifuna abantu abataka wansi wa 40 buli wiiki. Michael Kecho, omusawo w'obwongo mu ddwaliro lino, annyonnyola embeera abalwadde gye balimu. That one was severe burn was epilepsy and as a result of nodding. Then there's that one again, reasons why he had that severe burns. Waliwo ye yajja ennyo omuliro era ng'ekyakimuleetera kuva ku ddagala. Singa omuntu ava ku ddagala kimuviirako okugwa ensimbu entake. And become in a very terrible conditions. So that is why you see them with that severe form of burns. Abalwadde tebamira ddagala nga bwe kisaanidde kubanga waliwo ebbula lyalyo mu malwaliro ga gavumenti agasinga mu kitundu kino. So anticonvulsant like the carbamazepine almost countrywide. Eddagala eryo lya bbula kumpi mu ggwanga lyonna. We have not run short of it. Emmere yeetaagisa nnyo mu kujjanjaba abalwadde ba kinyenyamutwe wabula ng'eddwaliro lino terikyagigaba so nga n'abazadde tebalina nsimbi kugigula. Kino kiviiriddeko abalwadde abamu okwekuba obutafuna bujjanjabi mu ddwaliro lino. I think almost coming to a year. That's the problems, that we are not receiving any supply. That discourages patients. Ndowooza kugenda kuwera mwaka nga tetufuna mmere ate ng'abantu be tujjanjaba bava lugendo okutuuka wano. Sometimes when we see some families coming from very far and the food service is not there, it came to a period when some clients are supporting the caregiver supporting another caregiver. Abaddukanya eddwaliro bagezezzaako okufuna n'abagabirira emmere wabula ng'enteekateeka eno etambula kasoobo ddala. Tubuuzizza Dr. Geoffrey Akena, omusawo avunaanyizibwa obutereevu ku kirwadde kino, lwaki enteekateeka eno etambula kasoobo ekitadde obulamu bw'abantu mu katyabaga. Are you not ashamed that as the hospital leadership, it takes you a full year to get someone, a supplier of food, and then people are suffering? No, not really. Not really. You know, here we don't look at an individual, don't look at one institution. Nedda kubanga wano tetutunuulira ddwaliro lino lyokka. Eno enteekateeka ya district mu butuufu na ya gavumenti. Ebiseera ebimu ebintu bitambula mpola. In any organization the system can be slow. Okay, can be slow, but they are gearing towards quality. Buli mwaka gavumenti ebadde efulumya obukadde 12 okugula emmere y'abalina ekirwadde kino mu ddwaliro lino nga kano ke kakadde kamu buli mwezi.